Musaza Busiro kooti ejulirwamu ekakasiza obuwanguzi obwa National Unity Platform Paulo Nsubuga ng'omubaka wa parliament omutuufu ow'ekitundu ekya Busiro North. Abalamuzi ba kooti ejulirwamu basatu abakulembeddwamu amyuka Ssaabalamuzi Richard Buteera bagobye okujulira okwali kutwaliddwayo mu Democratic Party Edgar Lubadde ng'ono gwe bamulanga kubawa kujulira kuno ng'obudde bumaze okuyitako. Muna DP Edgar Lubadde yatwala muna Nupu Paulo Nsubuga mu kkooti nga wakanya obuwanguzi bwe ng'alumiriza nti ono talina mpapula za buyigirize zeetaagisa okufuuka omubaka mu paalamenti ya Uganda. Wabula kkooti enkulu yagoba okujulira kwa muna DP Edgar Lubadde ng'egamba nti ono yali alemereddwa okukakasa bye yali ayogera nti Paulo Nsubuga teyasoma era ng'ono bw'atamatira na nsala ya kkooti enkulu n'addukira mu kkooti ejulirwamu nga kkooti ejulirwamu leero yeegobye okujulira kwe n'emulagira nti Paulo Nsubuga ono Edgar Lubadde asasule Paulo Nsubuga ensimbi z'asaasaanyiriza musango guno era asasule n'akakiiko k'ebyokulonda ensimbi z'ezimu nti kubanga yalemererwa n'okubawa okujulira kwe mu budde. Paulo Nsubuga ennamula ya kkooti agisanyukidde nnyo n'agamba nti kaakano ky'ekiseera aweereza abantu ba Busiro North abaamulonda. Nze nga Nsubuga po guno omusango sinze nguwangudde manifesto yange n'abantu bana Busiro North bebwangudde guno omusango kubanga sente zetwononedde mu kkooti mukkirize mugaane zibadde za bana Busiro. Sente bwe ziba nga zeesazeeko manifesto gye nakola kuba natambulira ku manifesto tejja kutuukirira sekitegeeza bana Busiro North ojja kubagamba nti manifesto yayingiramu ekkooti so kati nsuubira nti Busiro North yeebanja kosti zineno so si Nsubuga nti nze na optinga nako okusonyiwa omuntu oyo that is in case tewaali bamulima viga nga twakava mu high court nimugamba jangu tutuule nkusonyiwe nkolera abantu nakola ki naagana sikitegeeza waali abamupushinga. Nga tukyali mu ssaza Busiro ne wandibadde akakiiko k'ebyokulonda kaayongeddeyo ennaku endala nnya okuwandiisizaako abakyala ku byalo kyokka bba abakulira ebyokulonda entebe bali mu kattu bwe bakitegedde nti omu ku bakozi baabwe abadde yannyuka ssaawa mukaaga za mu ttuntu era nga mu nnaku ennya eziyise yawandiiseyo abakyala 7 bokka. Omusasi waffe Kakooza George William kaalukuviire ku ntono. Kakooza George William katumufuna oluvanyumako. Musaza Mahogola olukiiko olufuzi olwa district y'Essembabule lwebazizza obukulembeze bwa district eno wamu n'abakozi ba gavumenti olw'okukola obulungi mu mpeereza y'emirimu ne basinga mu bendo bende ery'e Masaka ate mu Uganda yonna ne bakwata ekifo kya 9 okusinziira kakiiko akasibwawo ssaabaminisita okulondoola entambuza y'emirimu. Gavumenti ya Uganda jebubuddeko yafulumiza lipote ya 2021 ku ntambuza y'emirimu n'empeereza mu gavumenti ez'ebitundu nga disitulikiti ey'eibanda baagambye nti yeyasinze okukola obulungi ate y'entoloko nti yeyakobedde olw'Essembabule mu Uganda yonna n'ekwata ekifo kya 9. Nnyini ntebe wa disitulikiti y'Essembabule Patrick Nkalubo bw'abadde ayogerako eri abakozi ba gavumenti ne bannabyabufuzi ku mitendera egy'enjawulo agambye nti kino kye batuuseeko bakituuseeko lwa kukolera wamu nga ttiimu. Patrick Nkalubo era banaabasabye batwale Ssembabule ng'amaka gaabwe bakole ebiteekeddwa okukolebwa mu butuufu bwabyo okulaba nga bakulaakulanya Ssembabule naddala okugoberera ennyo alipoota ezikwata ku by'ensimbi. We be rich when we work as a team. Because service delivery means accounting for funds, you receive funds. Because if you fail to account for funds, that alone means that you never put those funds into proper use. And should you fail to put the funds into proper use, that would alone mean that there is no service delivery in that particular area where you put the funds. Abakozi nga bakulembeddwamu akulira abakozi Malik Mahaba bagambye nti basanyufu olwakino kye batuuseeko era beeyamye okugenda mu maaso nga bakola bulungi okulaba nga bakwatira ddala n'ekifo ekibereberye mu Uganda yonna. Mu bendo ly'e Masaka Ssembabule yaddiriddwa disitulikiti y'e Rakai olwo Masaka yo n'ekwata ekyokusatu Kalungu ne Lwengo ze zaakobedde. Musaza Kyaddondo enteekateeka ez'okufuula Kampala kiragala zizzeemu ng'abakulembeze bakulembeddemu okusimba emiti okusobola okukuuma obutonde bw'ensi. Omusasi wa Feshali Lukenge y'alina ebikira ku bino.
Sabiti emune chitundu jetukubia mabegente katekene yoku simba emiti chibuga Kampala kutwaliza awamu ya tongo ziweranga ya kulembelu wamu meya owe makindye alikasiri nganda mulia nyama ulunakulu ya tege zantiba weredua emiti umutualo mulamba okusimba ukwetorola engudo zona mchibuga chegwange chikulu Kampala ngana ulunakulu walero ente katekene yoku simba emiti ezemu okukwaja wanumbitundu ebie makindye alikasiri nganda mulia nyama agambi enti emiti jiba soka okusimba obuzibu bwa kyasinze okusanga yebisolo gamba ngente nembuzi ebiliya emiti ejera labudde banyine bisolo bino nti bakolenga oba bafubenga ebasobola okulabanga ebisolo bino babirundira mu mateeka kubanga ebisolo bingi bya kukwatibwa ate banyine byo bavunanibwe ebya byafubye byo kumekinga machindi okurini ne Kampala ne kwango kutwaliza awamu naye nge ekigendera byo nabyo byo kutasa obutonde bwensi oba je tuyita climate change. So ekiri wo mugwanga kwe kwagala okusomesa abantu amakulu g'okulima omuti. Fe tetusimba miti wabula tulima mirime. Twagala okukyusa abantu kubanga w'osimba omuti ogulekeeyo. Ne twagala okutegeeza abantu tulime emiti. Ebimu ebituleetera ebbugumu, empewo gye tussa, kuba tulinaanye omukka gw'emmotoka, tulinaanye omukka gw'amafakitole, naye empewo gye tussa eva mafakitole. So we tunasimba emiti tugenda kufuna ku mpewo ennungi n'okulaba nga tumalawo ebbugumu. Kinono kijjidde mu kiseera nga n'Obwakabaka bwa Buganda buli mu nteekateeka ate y'okusimba emiti okwetoloola amasaza gonna 18 mu kaweefu w'okuzzaawo obutonde bw'ensi obulabika nga busaanyiziddwawo ensangi zino gamba ng'ebibira okutemebwa awamu ate n'entobazi okusaanyizibwawo ku lw'18 8 y'obujjajja Lwasa Mayinja ze munnabuddu Lukenge Sharifu wa Makindi. Ate musaza buddu abakulembeze b'eggombolo ey'Obwakabaka ya mutuba 10 kyamuliibwa mu district ye Kalungu beeraliikirivu olw'emisinde emingi ebibira n'ebifo eby'entobazi gye babisaanyizaawo. Omusasi waffe Nsubuga Muzafalu y'alina ebisingawo. Bano nga bakulembeddwa mu Waswa Ssenkungu ono nga yatwala ebya bulungi bwansi ku lukiiko lw'eggombolola ya Ssaabasajja Kabaka eya mutuba 10 kyamuliibwa. Bagamba nti mashini ezisala emiti zifuuse mashini mu kyamuliibwa nga n'omuwendo gw'abantu abalimira mu bifo by'entobazi gweyongedde mu kyamuliibwa. Ekitadde eggombolola eno mu katyaba ga katagambika Waswa Ssenkungu ategeezezza nti embeera y'obudde okukyuka omusana ne gumaamira kyamuliibwa kivudde ku mbeera eno. Bw'atyo kwe kuwanjagira abakulu ku district kitie Kalungu ne government basitukiremu bakolewe ekyamangu ku mbeera eno. Mashini zifuuse mashini, mashini basala emiti, basala emito ati tewali kusimba mirala n'entobazi. Abantu bazifunyiridde zisanyawo nga bali menyanya basimba mu kalitunsi eri watakyali kati abakuba ku mukono ekireese obuzibu kyamuliibwa okuba nti asaanawo n'omusana kati okwakanga tegukyalinako kiseera kyagwo. Kitukubiriza abantu baffe okwongera okusimba emiti nti enju bazimba za bbumba senyingi nateekamu mutono nnyo essaawa yonna ziyolekedde bakuba bafiire mu mayumba. Bano we baviiriddeyo nga ne minisito mbezo w'ebyamazzi era omubaka omukyalo wa disitulikiti y'e Kalungu Aisha Sekindi kyajja ategeeze bannakalungu nga ye ne minisita wa Kabaka owa bulungi bwansi Ajati Mariam Nasejje Mayanja Nkalubo bwe bagenda okutalaga disitulikiti eno y'e Kalungu nga bakubiriza abatuuze mu kitundu kino okusimba emiti wakati mu kaweefube ow'okukuuma n'okutaasa obutonde bw'ensi. Nakkiriza okutanaffe omukago nga ministry ku nsonga z'obutonde bw'ensi era ebiseera bino mulaba tukolera wamu era mugenda tulaba nga tutambula mu disitulikiti eno y'e Kalungu nga twongera okukubiriza abantu okutaasa obutonde bw'ensi nga tusimba emiti. Ku lwa CBS Radio y'obujjajja Nsubuga Muzafalu e Kalungu mu Buddu. Okuddayo ebusiro Entebbe abatwala ebyokulonda ebigambo bibasobedde bakizudde nti omu ku bakozi baabwe abadde Ssemugayaavu abadde nnyuka ssaawa mukaaga za mutuntu mu nnaku nnya awandiiseeyo abakyala 7 bokka ku abo balina okuwandiika. Kakooza George William y'alina ebikirawo. Kabadde kakiseera kakusoomoozebwa kwennyini okuva mu Aida Tusiime akulira akakiiko k'ebyokulonda Entebbe, Sulaiman Muwonge akulira akakiiko k'ebyokulonda e Katabi ne Asimwe Moses kalondoozi w'ebyokulonda mu muluka gw'e Kabale oluvannyuma lw'omukozi waabwe Sharon Mbabazi abadde akulira okuwandiisa abantu ku kyalo eky'ekawafu mu muluka ogw'e Kabale mu Town Council ey'e Katabi okwegoba mu kifo awabadde wawandiikibwa abantu bwe kitegeerekese nti
okuva okuwandisa lwe kwatandika abadde nyukanga sawa mukaga ezemisana ngolusembe okitegereke senti abadde afunye okutisibwa tisibwa okuva mbamu kubakulembeze b'ekyalo kino bwaganye okubawandikira enanga muntu ze babadde balese okuwandika abakyala ekiwaliriza sentebe w'ekyalo kino Makoba Danieli okuwaga ekiwandiiko ekyemulugunya ku nsonga y'omuwala ono era akulira akakiiko ak'ebyokulonda ekatabi olukitegedde n'adduka kipayopayo kwe kutuuka ku kifo awawandisibwa abakyala era omuwala ono tamusanze kwe kumukubira essimu n'amutegeeza ensonga z'okutiisibwatiisibwa kw'abadde ayitamu ku kitundu kino era tewayise kaseera kanene n'atuuka ng'akitegedde nti afunye obukuumi. Agezaako okuba essimu y'omwana kweri n'etagikola ki oluvannyuma ennyagikutte n'angamba nti atiisiddwa tiisiddwa yasobaki akoze ki avuddewo ne mugala bakutiisa tiisizza lwaki n'angamba kiyamani w'ekyalo azine endagamuntu ez'abantu abawerako ng'ayagala abawandiike ng'era bamuwana essente 70,000 bwaganye afunye okutiisibwa tiisibwa so omwana ye mukama wake bwakoze ki bwaŋŋambye ne mugakomyawo akatabo kuba essaawa tezinnaggwako ezewumaki eziragibwa mu mateeka akulira akakiiko ak'ebyokulonda mu town council eyekatabi Sulaiman Muwonge atutegeezezza nti ensonga eno eterezeddwa era n'akunga abakyala bonna babadde batannaba kwewandiisa okujja okwewandiisa naddala mu nnaku zino ennyo ezongeddwamu ab'akakiiko ak'ebyokulonda ku CBS FM ey'obujjajja nze Jojulia Mukakooza Entebbe. Musaza buwekula polisi mubende kutta ababbi abamaze banga nga batigomya ab'ekitongole ky'amazzi mu disitulikiti eno nga bababbako ebyuma ebikozesebwa mu kugatambuza omusasi wa fesebuufu baana ba Kintu y'alina ebisingawo. Ekitongole ekivunaanyizibwa ku mazzi waakiri wamu ne poliisi mubende bakutta ababbi ababba ebyuma by'ekitongole kino mu kitundu kino eky'emubende abawerera ddala bana. Avunaanyizibwa ku kubunyisa amazzi mu kitundu kino eky'emubende n'ahabwe Alex ategeezezza nti ababbi bano abana abakwatiddwa basangiddwa n'emmita ez'amazzi eziwerera ddala 22 kwogata n'ebyuma ebirala ebyeyambisibwa mu kubunyisa amazzi eri abantu mu kitundu kino eky'emubende. Annyonnyodde nti bano baludde nga babatigomya nga babba ebintu byabwe bakozesa okubunyisa amazzi ku mirimu bannamubende ekivuddeko enteekateeka eno okugootaananga buli olukedde ono kifiiriza eggwanga wamu n'okulemesa bannamubende okufuna amazzi amayonjo. Annyonnyodde nti bano abana baludde nga babalinnya akagere era babasanze n'emmita ez'amazzi nga bazikukulidde nga bateekateeka okuzitwala okuzisaanuusa bazikolemu ebyuma ebirala mu nteekateeka ey'okutunda sikuraapu. Wano waasinzidde n'asaba bannamubende bonna okuloopanga eri ekitongole kino eky'amazzi abantu be beemulugunyaako wamu n'okwewala bakyala kimpadde ab'engeri eno abayinza okubanyakulako ebintu byabwe naddala ebyo byeyambisibwa mu kutuusa amazzi amalungi eri abantu. Tukutte ababbi nga babbye emita z'amazzi 22 naye tukyanoonya endala. Ababbi bano abaludde nga batigomya bakasitoma baffe nga babba mita z'amazzi n'ebyuma ebisiba amazzi n'ebirala byetukozesa okuyunga amazzi. Obubbi buno obuludde nga butukosa nga ne bakasitoma baffe babonaabona okugula mita endala ng'ezaabwe zimaze okubbibwa ate oluusi bakasitoma baffe baba bamaze okusasulira mita ne tulwawo okuddamu okubawa amazzi nga naffe tetunafuna mita empya. Obubbi bwa mita buno olumu bubadde bulowoozesa bakasitoma baffe nti ffe tuzibba naye ekyamazima abakwatirwa bonna si bakozi baffe. Bano bonna kati tuba tute ku poliisi etandike okubanoonyerezaako. Sebuufu baana ba Kintu CBS FM emubende. Okukomawo musaza Kyaddondo katikkiro w'ebyalo bya Ssaabasajja Kabaka omukungu Moses Luutu ajjukizza abantu b'omutanda mu buli nsonda ya Buganda obutakoowa kuwagira nteekateeka ez'abeene omuli okukiika embuga wamu ne Luwalo Lwange kubanga ze ziraga obwetowaze bw'Abaganda eri Kabaka waabwe. Mwabadde akwasibwa amakula ga Ssaabasajja mu Lubiri okuva mu benju eyamulimira okuva ku mutala Kaabuuma Busaabala mu Kyaddondo. Katikkiro Luutu yeebazizza bamulimira olw'omukwano gwe balina eri maaso mooji era mu ngeri y'emu n'abasaba bazze abaana n'abazzukulu nga babaagazisa ennono ne Kabaka waabwe. Omulembe guno Ssaabasajja yagukwasa bavubuka kyongera bwongezi Kabaka maanyi nti Buganda weeri n'olwekyo Buganda weeri bwe babanga abavubuka abato bwe mutambudde mu ttuntu lino olwaleero naye nga mutambula lwa nnono kitegeeza Buganda weeri
ereja kubao abatu dizo bwaka baka muchienda mwesa babu tudiza bamanyi abali babumanyi bagwao bano abasigadde wabatono funa abatutagaza kati kibao kibamenye era kigenda barema kumbe omufyo gwa Buganda ogutafa gumeruka buli lunaku. Akulembedde mu bamulimira Rashid Kalyesubula agambye nti okukiika embuga ebadde enkola yaabwe mu maka gano era nga bamaze emyaka mingi nga baleeta amakula embuga bannaffe. Amawulire agavudde mu bitundu bya Buganda bwe gatyo bwe gagenze tova ku ladiyo ey'obujjajja.